siraba mwami Mao gwakera natekayo kulonda ku mujambo yenza na mucho nze simanya ani ali mudirawo oba wali abeteekateeka nze siriwo eyo area yawe kubanga mukalulu ako nsomola okwagaliza kuba wabawo okulonda fena tufayo nti abo wino balonda nyinga tetukola mu wino so bwe ntera bwe ndowooza ne ku bya DP bwe mbiwulira kubanga betuvuganya nabo onego mwegalo mulaba DP ne structures n'abagirimu kati ani gwe mulowooza ayinza okugira Mao mu bigere nange bwe tebinkwatako in fact nze njagala kati wetuli wano nyalanga ne Mao ne Mao ne bwalemerako eyo mu DP oba vaka ani addeko oba bwavaako tewali addako nze DP nagivaamu misana ningenda mweni UP tetwakkiriziganya mu ngeri gye twali tukulemberwamu mu DP si kwa ideology ti DP erowooleza mu kino nakino nakino nedda tetutakkiriziganyako y'engeri obukulembeze bw'ekibiina gye bukozesebwa abantu y'engeri enkiiko z'ekibiina gye zitondebwawo y'engeri ebitongole by'ekibiina gye bituukanyizibwa ati twali tukayanya okumala ebbanga ddene emyaka 10 miramba kakati kwe kusalawo DP tugiwa omukisa abali mu kibiina nga balowooza nga mwami Oba Mao tubaleke babere mu DP naffe abalowooza nti abo ekkubo libatutte siddungi tugende mu kibiina ekirala tuve mu by'okuyombaganira mu bibiina tutandike kukola ku nsonga za kulwanirirwa ggwanga lyaffe ekibiina kya DP kino okiraba ludda wa oluvannyuma lw'obukulembeze bwa Oba Mao bairawe DP esobola okubeera obulungi ennyo oluvannyuma lwa Mao naye ate esobola okubeera obubi ennyo okusinziira Mao ya amagenda ga agateekateeka oba waakugyamu na miggo nga Museveni bwaba nga Mao ateesetese amagenda ge n'agamba bannange nze ku nsonga y'obwa pulezidenti nzikiririza mpisanja bibiri era biweddeko kati DP etegeka okulonda naye nga nze sikuvuze kulaba nga nteekawo bantu bange abanampulira awo DP eriba etuuse ku kintu ekinene eky'amaanyi era ffe tuli kuboogereza nze buli munnabyabufuzi kwendaba omulungi ali mu DP muyita cyangu eno era nsabira nnyo olunaku NUP weyifuna amaanyi agaleeta DP wano ne tufuuka ekibiina kye ekyo nakyo nkyagala kirabako naye ebyo byonna bikoma kubyeyagaliza kubanga ebyobufuzi munange weebityo ebyobufuzi bintu byakukaayana oludda olusinga ne lubeera nga beruliko abangi bwe tutyo bwe tusalawo ensonga tosobola gisalawo ensonga y'ebyobufuzi terina ngeri ndala yonna gy'osobola gisalawo okugyako okugiteekaawo abagiwagira ne baba bangi okusinga abagiwakanya tetulinaayo ebyo byowulira bagamba mbu mukole weewaawo simanyi biki nedaneda that is not politics politics kintu kinene sisagala nakiyita muzannyo kuba si muzannyo ne politics yonna gyafa yenkana abeeramu ndooliito n'entalo z'abannabyabufuzi zimala abasinze bannaabwe okwogera ebintu ebisanyusizza bannayuganda abasinga obulungi ne batwala obuyinza ng'oggyeko bano abamutwala n'emundu nebo aba DP bagamba okulembeza aba DP bugamba nti mwagenda naye musinziire eyo ne muyita munzize manju ne mujja ne mudisoganize nga ate ekibiina nabyo obufuzi bwebityo ebikola era oba Mao yabaleeta nakikola enyupya yangu wakikola kati nze nava mu DP disitulikiti y'e Mukono erimu ebifo by'aba MP bitaano ebifo bina ne tubiwangula mu NUP ne batuwangula mu kifo kimu era constituency eyo neebeera nga DP y'amaanyi awo constituency kati nze ng'akulira lino ebbendobero mu NUP
okuli lanti nkoze ni nebaka na kuturu ni tujia ni ndia ni kamele. Nga wali mkono za usitujitute. Kwa nakuluwa jitu wajitute mnange. Abantu bonabona tebasa ze kusazi diro nti no musajjo mu bo mu kyalo mu abantu 12 netta bano bo ofisa iro lwa lero bachamani bero subu hanu bonabona ba DP jone chamani wa DP ku kyalo ne simu ye yono kati fetu bili na wanu mwendi UP na baba kulembeze bonna DP ne ita yo bene funa ya balala ne sonda sonda ze simani ne chenja galo kugamba Ntie nkola yebibina ya bakazi bajja. Temulina nnyo lutalo lubazaawo kwe kubabikonde kwettingana. Naye buli omu anyumirwa okuwangula munne. Buli omu anyumirwa okubanga yasinga munne. Kintu kimu kyokka ky'otateekwa kukola. Kwe kukola ebikolwa eby'okumenya amateeka olw'okuba oyagala okusaanyaawo ttiimu ey'okuvuganya. Naye ekyokugamba nti nno ogiteze obulipo. No bukodyo obujifula nti bujisinga ekyo kye tukolera ddala wabula mami Mao kyatatuwaayiriza nti no tuli bamenyi b'amateeka tasobola ganti abo bajja wano ne bawa abantu ssente ne babagulirira naye okugenda ne nze owa DP mutulira nenga tunenzijjamu ne ntula kakeka n'olukono nensimba nga mugamba jangu tugende ofuuke wenyu kubanga gyendi kati